mu disitulikiti y'e Kyankwanzi akwatidde bw'abadde awenja akalulu mu disitulikiti y'e Kyankwanzi akwatidde FDC bendera ku bwapulezidenti. James Nathan Nandala-Mafaabi asabye abeena okugenda mu bungi okulonda n'abasaba okukuuma akalulu kaabwe oluvannyuma lw'okulonda nti kuba ddembe lyabwe libaweebwa ssemateeka. Mulonde mukuume akalulu kammwe, kalulu kano twagala tukose akalulu tukuze obukulembeze mu Uganda. Twagala emmundu, twagala akalulu tukuze obukulembeze. Nandala oluvannyuma lw'abalonzi okumusa ku nninga annyonnyole ssemateeka ky'agamba ku mulonzi okukuuma akalulu bano ababuulidde nti asigala awalonderwa mpaawo tteeka ly'abaamenye. Ono era akubye ebituli mu buuma akakiiko ak'ebyokulonda ke bugenda okukozesa mu kalulu akajja nti akakiiko kabuleese kweyambisa kubba bululu. Ono bano abasuubiza okutumbula ppamba n'emmwanyi okusobola okusitula ebyenfuna byabwe.